Abaho yakwata kakono ne bamutwala mu kikomera ne bamuggalirayo ne bamuliisa obubiibwe. Osegedde omwana yavaayo wano n'ayogera n'agamba bandisiza amazzi kakono. Kakono yajogera neenze baali babinterako dda mu video mu audio kozi waliwo omuyimbi eyaliwo yangamba omanyi lwaki gundi yatadde gundi yamutadde ne bamuteeka mu kikomera ne bamuteeka wali n'ali obubiibwe. Gomacha kitegeeza okuliisa omuntu obubiibwe. Ositegedde kati gye yo no ndabayo Kampala buli muntu alina amaanyi deno tulekerawo okwekulembeza ebintu bya wano bizibu. Busobola okukeera enkya nga puresha bamukubye empiso y'obutuwa. Anti labayo. Ensi yonna n'ekubuuza nti gwe yamukwata. Tolode yazinga madda. Kati wamukuba empiso y'obutuwa batajja sukkulira. Abantu abamu bo wakola ekintu alowooza yekka y'asobola okukikola n'atamanya n'omulala asobola okukola ekyo naye kyakoze n'akimukola. Ati kye nkugamba. N'okusinga ku ekyo ye ku kyaba akoze omulala. We Timo tobaddeyo okulabira ekiro. You get so yaso mede franka abaho byonna byazakola. Nga wasibye aba TikTok nga bakola biki? Ojukira namusanga lumu. Ochali kwebyo nasanga franka abaho ku live. No yakera ku machana ga ya president abivuddemu. Namusanga ku live nga bali ne omugaggo omuto. Nebagamba mwino bimwita ba president sisiri nako buzibu. Neka sota niko gama tino tukole federation. Kitegeza inacho yagala okutugatira gogendo otutunde. Ogate ogendeyo gamba abantu intizeni naba TikTok.